So toyingira kitiimu ekigamba abantu tebayambe kasitaddamu kuyamba bantu. Myaka mwe navubukira mwalimu omuyimba, mwalimu omuyimbi ng'ayimba oluyimba bamuyitanga Amigo Wawawa. Yali mu bandi z'omu Kampala, nasulanga Kazo. Kati nange namuwulira nga nze kasookedde nzaalibwa sirinnyangako mu kiraabu, sigendangako mu bidongo bya mu Kampala. Eri abantu abanda bano nga ntema dansi ne bagamba, musajja oyo bane musajja alabika mutemi wa dansi. Nze ndi mu ssanyu lya Yesu, ndi mu ssanyu lya Yesu, era mundeke nzinire mu gino emyaka gye nnina, kubanga mu kusooka saakola ki, saazina, kanzine kati kubanga nyina n'ensonga. Myaka egyasooka gyonna negiyitamu nga zibu gyakusiba mitaafu, kati nzira buto. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Era tewaliwo kasitooka abaana abato ke basobola okuzina kesiyinza kuzina, tekaliiyo mu mukaleeti. Okiwulidde kyeŋŋamba? Naye emyaka egyo nga ndi mu kazigo kange ekazo neebase, nga mpulira omusajja ayimba mu safaari eno, mu safaari eno, mu safaari eno, zisijja kukkiriza kuyamba abantu. Abantu benyamba nti bajjuukira afazali kusaidia kuku, faida ya kuku na kupatia mayai, afadhali kusaidia ng'ombe, faida ya ng'ombe na kupatia maziwa. Mu safari eno, mu safari eno, zisijja kukkiriza kuyamba abantu. Abantu bangi abali disappointed, era ku olwo oluyimba buli muntu asituka n'azina, kuba buli muntu alina gwe yayimba, buli muntu rather alina gwe yayamba, naye nga yamulima empande ku mugongo. But don't stop, because you do not do it for them, you do it for God. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba otegere kyeŋŋamba. Kikolere Katonda wo. Katonda wo muyambi, ate obuyambi abuyisiza wo.